tujja kuleeta obukulembeze okwongera eddoboozi lya Kira municipality, okwongera okunyweza obukulembeze n'ebizibu bannakira bye balina mu municipality, okwongera okubituusa ku mutendera ogwa parliament. Ensonga ey'okubiri, lwaki eno twagiyise protest vote, nti tumanye emiziziko egikirimu. Tumanyi nti n'olwaleero nga abavubuka balonda abantu baffe abamu babakutte, waliwo gwe bakutte e Bweyogerere, waliwo bakutte mu Kiganda essaawa zino lunaku lwaleero. Era n'akalulu kano tumanyi nti nno abatayagala bululu bwa mirembe nga bwe muze mulaba obululu buno bwe tuyiseemu ensangi zino bagenda teekayo emiziziko gyonna. Oluusi ate nga beeyambibwako n'abantu abeeyita opposition, ekyo nakyo kituufu. Oluusi nga nebakozesa ne bannaffe, naye tulina okugenda mu kalulu kano nga tukagendamu olw'abaganda baffe ba Akireo, ba Edi, olw'abaganda baffe ba Machete, ba Kalanzi, ba Kato, olwa Kibalama ne baddamulira be tutamanyi okuva akalulu kali ketaggwa, nga tugamba nti buli muntu yenna tukakozesa akalulu kano nga eddoboozi okuwa bannayuganda bonna kitulina okukyusaamu. Kati bwe nnaba mpiseemu nga bannonze era nkakasa nti nja kuwangula abantu bonna ab'omu ghetto, nyigotteko mwenna kuba nange ndi mwana wa ghetto mwempulidde. Ngenda kufaayo nnyo okulaba nga tubeera bayonjo, oba kasasiro ng'ayoolebwa, oba artist nga buli muntu mubuulira kyalina okukola kasasiro tusobole okumumuggyako, okumutwala, oba nkuba nga yeetonnye buli muntu afune okuba nga ewakaawe wabeera walungi, nga tewabeera ati amazzi galegama. Buli kimu ekirina okuleeta obuyonjo mu Ndeeba, mu luka gwa Ndeeba, nze nkimanyi oba mwenkulidde. Kisookera ddala okuleeta empapula okuva twatandika nga ennaku z'omwezi 2 kutambula bulungi, kutambudde bulungi, numbers jaga ntiso bungi kubanga bwe bugagga bw'ekibiina. Bugagga bw'ekibiina baba bantu naye nga twogera ku bakulembeze. Abakulembeze kuba buli ayita empapula bamukulembeze, abakulembeze bangi bulungi ku buli mutendera kubanga okubebaza abaleezi. Olwaleero lwakuna tulina ennaku 2 ezigaddeyo, olwokutaano n'olwamaandi. Mbasaba bannakibiina mwenna abatannaba kuleeta mpapulazi batuzireese enkya, ozisa weekend ozikubeko enfuufu, oziteekereeke bulungi, ozireete ku Mandi. Mandi tujja kuggalawo okukola ekituyita okweyagaliza okuvuganya ku kifo, expression of interest, okweyagaliza ku kifo kyonna kyonna mu kibiina kya National Unity Platform okulonda okw'omwaka ogujja mu ggwanga. So tubasaba kwatandika ate process yakusunsulamu okuyamba ku balala okuyitamu. Kino kye mbadde nkola bukyampangula ewange, nina eggombolola 5 ne town council 4 bawangulako 2 abannuufu. Mbadde nkolera mu kiseera ekizibu n'omusanvu. Sibaddeyo na besentebe beerosi wano bawera 10, sibaddeyo na bakansala bawera 2 mu constituency yonna. Gwe mulimu gwe neewa ebbanga lyonna era gwe mbadde nkola, naye kati wentuuse gugonze. Kati kino kyakwongera bwongezi kukwasa wakati bwe nkwata era abalala bennyikiza bengenda okuyambako okwongera okuwangula ebifo ebirala. Kino gwe mulimu gwe tubadde twapatana era mmanyi bulungi nga tutandikira ku bavubuka, nga tutandika ku bifo byonna. Ekyo seetaaga na kumala kumpa kaadi nga munnakibiina kyange nina okiyamba kifune obuwagizi wansi tusobole okuba nga tusendeka omulabe ate ebweru. Okuwaayo empapula zange eziraga okwagala okwesimbawo nate okubeera kansala owa Kikaya North L53, nga mu ebyo kyembadde njagala nnyo kiri ekintu kimu nti njagala tumalirize ebyo tutamaliriza, okusingira ddala okulaba nga tukulaakulanira wamu n'abantu baffe nga ne Kawempe bwakuze. So nsaba nti ekisanja kino ekijja abantu baffe tukulaganire wamu, tuggyeyo ebintu. Era olwa tugenze mu strategic plan eya Kawempe division y'emyaka 5, twagala tuggyeyo ebyo byonna byonna bye twetaaga okukola mu myaka 5 egiddako, tulabe nga Kawempe yonna akulaakulana ate nga ne Kikaya okutwalira wamu nga naye akula. Yes, obuli bw'enguzi tubukoma babaka kwegabira ssente eri ne wano ku ground kutu affectinga ekyokulabirako genda enaggulu osabe tewali madagala
natwalayo mama wange juzi lwatugamba amadagala tewali ninewuunya eddwaliro lya gavumenti eri mu Nakawa West kijja batente eddagala tewali ekaseera katusindika omubaka agenda otuusa eddoboozi lyaffe eri mu baministers eri mu bakulembeze eri ku president olwaleero nva kuleeta kuzza mpapula zange okulaga nti ngenda kwesimbawo omulundi omulala kukiikira abantu baffe ab'Ekakuuto era gwe mukolo gwe tubaddeko ne bakama bange wano era guwedde. Ekakuuto byenjagala byesikoze bingi manyi bitukoledde nze nzize mu gavumenti emaze emyaka ana ng'ebintu ebisinga tebikoleddwa kati akaseera kembaddeyo nyenkozeko badde tebisobola kutuukirira byonna ku ggwayo nga nina ekirooto nti we naaviira mu bukulembeze oluguudo oluva ku Chapel ogenda e Kasense lujja kuba lufunye chorus nja kulwana ngera bwe nalwana ne lukolebwa mala nja kulwana lukolebwe chorus so n'ebintu ebirala bingi ffe tuli mu constituency ezirina ebifo ebitatuukikako mangu nga Nangoma nga biki nga abamu ne ssente bakoza za Tanzania nga waliwo n'ebifo nga Bukwale watali luguudo Uganda yatalinawo luguudo ng'ogenda Bukwale ogenda omala genda Tanzania n'otuuka e Bukwale so najja mu constituency eri sophisticated. Kakuuto bye bantuma tebantuma bwogera bwogeza n'okulonda programs zitambule era programs zirambula bulungi enjawulo bagirabye nti bwe twalonda ku muntu opposition balina bye balabye bye bataalabanga. Mulindwa Stewart Serulika omutuuze wa Sebagala Zone Kawempetu nkomezaawo empapula zange ku kitebe kyaffe ekya National Unity Platform nga njagala okwesimbawo ku kifo kya kansala omusajja agenda okiika Kawempetu era ndi mukakafu nti nja kuyita mu kakungunta era nja kuweereza abantu ba Kawempetu mwenzaaliddwa mwenkulidde mwensomedde so ngenda kuweereza abantu bemmanyi obulungi era bekuza ekisinga okubasoomooza ekisinga okusomooza ekitundu kyaffe ekibadde ku bakulembeze obutamanya buvunaanyizibwa bwabwe abamu okubaetwa abalonde baddangayo eri balonzi bakalabika ebiseera bituuse kakye tuzze okujjawo tekusana tetwandiza ebintu bino niwo baddewo omubbanga ddene nnyo wakati w'abakulembeze n'abalonzi yensonga etuleese okusiga ekifaananyi ekirungi tubakulunda okumawo n'oweereza abantu ate obeerawo ebirowoozo by'ojjamba nti otesa kugomboola